Yes, Kabaka Penga atandise bwati. Kabaka Penga atandise bwati. Akiziganya na kitambo za video no. Tiba kwemamaza. Brian White Foundation spokesman ngena chogera bwati. Bolala kifana gichino. Ogenda kungamba nti omunye kai musobya. Ngenda kugamba abantu babiri basobya. Ate si babiri bokka, abantu bana. Kuba kidiyo dala mu family. Si musajja yeko musobya. Bolala kifana gichino. Oyo musomesa alina omwana gwayigiriza kyafulumya abamwefudde nti mwatidde nnyo. Temwefula nti mwatidde nnyo. Temwefula nti mwatidde nnyo. Ekibatiisa nnyo nti batandise okubeera nga batandise okuexposing aba lecturer be bakola. Naye ebintu bibadde bibeerawo mu universities mukimanyi. Sina universities mokka mu secondary schools ne mu primary schools. Bize bibeerawo. Kano si mawulire. Kano si mawulire. Naye kituusa okujja ku kkosi eno lw'okuba abazadde mugayadde. Olw'okuba abazadde mugayadde. Kituuse ku ssaawa zino ekyokubeera mu mawulire nti mwasulayo gwannaggamba kiranduuse. Naye nga kibadde kibeerayo si mu Uganda mokka, Kenya, Tanzania, Africa, Nigeria ne Europe abazungu babikola. Abasawo obusomesa baagala abaana baagala abastudenti. Buli wamu weekiri. Naye kyekireeta ebintu bino yani musobya. This is why Brian White Foundation nyansa nyininga. Nze njogera ekindi ku mutima oba onyiiganyiiga. Buli bw'olibeerawo. Buli bw'olibeerawo ng'oli muntu mwavu. Saba busabi nnyo Katonda okulaba ng'omwana wo tawuguka. Empeke oba enkizo Katonda gy'ayinza oba eddusu gy'ayinza okukuwandako gemulira mwana wo magezi. Gemulira mwana wo magezi n'otazaala mwana nga yeetisse mutwe gulinga just gwangwa mmale. Naye omwana wa Katonda bw'amuwa amagezi agasoma ng'ali wiringa okubeera ng'asobola okusoma. Amanyi ki ky'ayagala weesuleko. Ekireese ebintu bino ekisooka bwavu. Omuzadde atwala omwana kasozi nga waliwo ebibi tasobola kumuwa. Omwana agenda kasozi ne yeegomba. Omwana n'abeerawo n'alaba nga banne babwifiirwa abaleeta mu mmotoka ez'ebbeeyi ng'omwana omutwalira ku boda ku yunivasite. Kyo kiruma. Eno y'ensonga ki abaana abawala bakolera gy'ensobi. Omwana atuuka n'abeerawo n'aguma n'atuuka n'agamba naye nguma epaka ddi. Abantu bakola ensobi ffenna tuli bantu. Omwana yeekanga yagadde omusajja omukulu alinga taata wange oba taata we. Bwavu. Naye ekyokola bakugambye nti omwana wabanga wajja omusomesa kuva mu primary nga mugezi ajja kulemerako asome. Naye omukyala omwana omusiru tajja kuba na budde bwagala kukola bibuuzo. Omutafuna ziriteeka ajja kukwata omusomesa amutega akamasu. Nze ndina abawala ku yunivasite bemmanyi abeetegera balecturer obumasu. Gye bali. Nze mmanyi abazadde essaawa zino abamu mulaba vidiyo yange abaana baabatikkira diguli bakuba emisomo bakuba olukumi baamaliriza emisomo ne mukuba ebidongo ne muyita pate naye those degrees were false. Abaana bazeebakira wansi. And these are the same people today abakola mu revenue abali mu madwaliro abakufudde balooya abamu bali awo naye ng'era diguli bazifuna oba baamaliriza emisomo nga balekera babakabala. Reality check. Si buli mwana ajja mu lujjabo n'oyiga abantu nti omwana wange amaze emisomo nti agimaze mu mirembe. Omwana agenda okumala abamu abasinga si bonna abasinga bagenda okumala agasozi nga baggyemu embuto 167 nga bafuniddeyo obulwadde nga basatuludde amaka g'abakyala abafumbo. Reality check. Uganda bwekyo bweyimiridde. Uganda bwekyo bweyimiridde. Ekyasinze okunnuma nti n'ekifaananyi ekirala kyafulumye nga temunajajinga musajja musawo ono manya musomesa ono babadde n'enkolagana eyaabwe. Enneekusifu y'ensonga ekisobola agamba nti n'omusomesa mukyamu weewaawo si kirungi ate omusomesa okubeera ng'ogetinga envoovu n'omwana gw'osomesa. Naye bino ebintu zze tubiraba. Lwaki taata wange asobola okulekawo maama n'ayagala omukazi omulala ate ng'alinga mwana muto ku kasozi.
eno yensonga kitugenda kufenda gisto gwewo Ugandans man mchalinge video eno yensonga kyo muna Uganda akutuse abantu tubala sirimu Jona Ruli lwaki ntolina girlfriend oyo ku university but at the same time ye ligomba no musomesa omusomesa oyinza okwesanga inako kakasirimu ogenda kufuna endagisi nsasira abachala babere waka omusomesa naye bakubula obwana kuba ba student abasinga okubeera kasozi bazanye emizanyo abanye kitone nnyo abasajja abatano omusajja obasasula nyumba mulala wa makeup mulala mutwala mbidongo mukatonda mugulu ku university okubira ko ne boyfriend omu batona abakikola sibo nate mukwata bubi n'abasinga bazanye abasajja abasuka batano akanda kano jakala baga kana kitonde ka student nega kalina kibayita buli kikacha STD omusajja wolo kwa musomesa agenda tende wali bwake egombe akasubize kujja kuwa signature akuletera obulwadde nsasira nnyo abachala abali ewaka omusajja nagulekawo nenakozesa omulimu goba position ye nagenda ayendereyo nakuletera obulwadde mama nakazadde wegwanga ali ewaka nkusasira nsasidde omuvubuka ali yasibe empale enywera biguwa nti nina girlfriend ali ku campus nagisingerere take note share this video nagis jogenda okuyola kino ekyo tutuddeyo wansi ku basics wansi mu family nti wetubeera abaavu tulina okuteekayo akabega mu baana tutwala abaana ku university tumanyi bisibi kye biva otwala omwana ku university olwaliro nolaba omuzadde nga tuta omwana ku university n'abanga mututte mu kkomera tafaayo nga kumanya kikigenda mu maaso mu bulamu bwa muwala we omuzadde saawa zino asanga omwana mu traffic jam ng'omwana we avuga emmotoka Range Rover netamubuuza na wagijjawa naye akamutwala ku university mwaka gumu nayisinganya omuzadde ali mu taxi nayisinganya omwana ng'avuga Range Rover naye tabuuza ogijja mu makubo ki kyetegeeza bannange sagala mu nkwate bubi omusajja kye yakoze kikyamu n'ebize bibeerawo tusobola okubistopinga naffe abazadde tulina lwo gye tulina okukola y'amaanyi nnyo neze bagambe ekisinga okuleeta ebintu bino tutukoze ebino ebintu bwavu emikwano abaana gye basanga ku university okubeera nga tebenkanankana nda social life tebenkanankana bano batambula mu gavana yasiiba mu kalumbu bw'asoma kimutendewalibwa abazadde lekeyo background check up ku baana baffe tubabuuze omwana jana Range Rover mu mwaka gumu tebannamutikira gijjeewa gwono uli abuuji omwana eno yensonga ki abakazi abamu battibwa omukazi batagenda tanga amanyi akizuula nti omwana wuuno omwana muyizi ayagala bba wange agenda amukola ekikyamu nze mpulidde abaana basse kasozi bangi nnyo omuzadde n'okaaba zenzina ensonga zezimu bino ebikola bigenda kututta byebisinza okuleeta siriimu n'okumenya famire z'abantu yafiiriddwa famire yafiiriddwa omulimu noyinza okwesanga nga ebyo byonna tennafiirwa tenda kye yafiiriddwa nga yafiirwa obulamu sina kininga n'omwana ayakuta akafaananyi n'akateekayo naye ng'obudde bwe yandibadde akuba akafaananyi mbu akateekayo konya akalabyo b'ofunira obudde okwekuba nga omusajja ali mu kukomba wansi mu mbugo kitegeeza wandibadde otwala obudde obwo ne weekebeza oba oli mulamu era kasubire tewaddeyo n'omusajja omulala boyfriend gw'obadde oyagala ye mulamu bino ebikola ku Bright White Foundation tubivumirira omusajja olina okubeera nga oba olina abaana ewaka olina omukazi ewaka kyekikwebasa ku mwana wa munno kuba mwanga akafaananyi singa abaddewo gwe bebakako kitaka just mwongo nakubeera mugaba mbeera y'abuntu kweteeka kwambalamu nga tozoli omuzadde abazadde abasinga balima mwanyi mwana omusajja n'alinnya boda atwala omwana we kasozi mwana haso si bazadde funa tuwenga nabo omwana agulirira n'ayingira kasozi waliwo omwana agendingira kasozi ng'ayingidde olwabwongo waliwo omuzadde just atoba nebewola zironi abaana bagende byosoka kimawulya beekalakasa tuition bamwongeza omuzadde mbamenye emitima nze mabulidde mu Katonda muggulu mwenna maliriza video yange anaku buli 10 abazadde abakola pate nga abaana bamaze okubeera nga bamaze okusoma ezo pate zemukola zonna ezisinga singa mukama asobola okwogera abaana abeera nga asobola otukubira etawaza tumanya diguli zino bazifunye mu butuufu abasinga diguli bamaze kuzeebakira sigadde pendi ate bali mu ofiisi zino incompetent workers bosanga mu ofiisi ez'ebbeeyi bamaze zeebakira but we can stop this. Share this video. Ate nga biswaza mwana tuli bazadde ffenna.